Oli ku Inside Channel je balekojo okwasaganyako nako olwaleero. Eyo mukulu Pasta Bujingo avuddeyo bwatyo neyebaza mukyala we Suzan Makula okubanga amubeereddewo mu mbeera eno n'okubanga amuwadde buli kimu kye yeetaaga. Era nga ngenda kubanga nkuwa katambi maaso awo olabe omukulu Pasta Bujingo byayogedde bambi ku mukyala we amwenyumiririzaamu n'ebyo byonna byamukoledde. Ndowooza ka nsooke nkuwa katambi kano olwoke owulire omukulu Pasta Bujingo byayogedde n'okuba nti yeebazizza mukyala we Suzan olw'ebyo byonna byamukoledde. Abasajja bangi ssente bazirina naye basula ku mabaala nga basumagira. Ne bamusindika deeka nagende nnyongerayo. Kubanga akimanyi nti baba baba mwongeddeyo aguze obudde obulala okwongera okubeera awo. Naye nga gyaguze tagenda ginywa. Ekembi ewaffe Masaka bagamba nti ekembi. Ekembi ekusuza ku mulo. Abaali bamanyi emabega eri. Nga onuzi mfana wana kumusavu. Nabonya abonya abana be nabeeranga nabo kubasinda gye ndaga. Naye nga ndi mugagga. Nga nyina ennyumba erimu buli kintu kyonna naye ng'emirembe tigiriimu. Abaali bazzeeyo okubamanyiiyo ne bwoba tuwajjayo naye nga bagiraba ku mawulire. Baagikubanga bakekkereza basobole okugamba nti gye nzimbye ye nnungi okusinga gye ndese. Baagikubanga bakekkereza eri nnyumba era nali manyi nti nkiggadde. Nze njagala nnyo okuweereza Katonda. Buli sende gye nkwata manjagala ndabe weekoze mu Katonda. But I'm happy, I feel loved, cared for, supported. Yeah, Suzan, for that, I think nga nyina emirembe tusobola okugenda maaso. Nga nyina emirembe tusobola okugenda maaso. Ndi comfortable. Nsobola okulowooza obulungi ne tugenda maaso.